za mawulire neba kafuru olimi oluganda kurubo kula semba ne Ugachick 30 years of serving Uganda chitufu ntibulia janti nkonge huyo abaganda bweba tubali olumanyo no kukole kungu atira ge maso go mugenyi kubanga omugenyi maso gasobola okumutya naye ate ebigambo ne mwaniriza nti we wawo tukwaniriza nnyo mu ngeri gyojiddemu werungire naye ate bwalunga embi ate gwoba omusobya abembudde yayogera nti nzizizza obulamu ate n'abamulaba ne bagamba nti naye ate abadde ava magombe okuna kuno okubuuza kati no bulijjo tunyiikiranga okutega tetukeera tetukowanga kubanga olugano lwagwo teruggwage maduga bulijjo bannange mwasuzeyo mutya bamkago muri mutia eyo jemuwangalira jemusisira mwabamaze do kusambirira ngasi ne mujivira namwemba kuli sobwe kiro bwe mwayisemu ababafana nye buno bwe bugala musesenga bwabize mwemba sasira busasira mumbira je mwayisemu nemba gama ndi seka gabira seguli gamba ajja kubichu usabiterere bitambulire mu ngeri je mwagala bitambule ate mwe abala bye zero zire ne chadonde wanakawungu nakawanguzi namwe birungi ebyamwe naye ateera kisigalira kye kimu seguli gamba kajingo se wanaku yabifula bwe bityo ebyongera okufana bwe bityo ebigambo bwe bityo ire bala lyeryo nze muzukuru wa mutesasire bukesa butambala Kalondoozi Ssembajjwe Alifuleedi yakubye nokutuzwa busu wo mulere ne kiwedde kendere akabuuza te kabula ebigambo bwe bityo bifananye naye ate nange mpanji jentemye galangi maliriza katutandikirawo Uwuride, uwuomu, uwuomi mwe papula za maulire, ficha abongira, tose guka, ni Ugachick. So tasty, tafune Ugachick, umakaya sana, Ugachick, kumikala yeoma, Ugachick, kasuku natuta, Ugachick, super ya singa. Ugachick, 30 years of serving Uganda. Chitofu, nso kede ku New Vision, nebya kesezo lwalero. Hakati wano ku New Vision ebigambo ebikulembedde byebino ebiragawo ekitiibwa na Muganza ye mbezi wa minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyettaka n'enkulaakulana y'ebibuga hakati wuno aleeteddwa ne balaga nti akakiiko ka Paalamenti akamunoonyerezaako ku ngeri y'obusiwu bw'empisa gye bwakulembera mu bikolwa bye n'engeri yimbu gye yayisaamu amaaso akakiiko akali kalina okumutunuulira engeri gye yakolamu emirimu n'ebyogerwa ku ttaka ly'ennaggulo mbu byonna byesuluba bye era atabigenzeemu kala akakiiko kagenda maaso ne Paalamenti okumwogerako ebigambo n'okwagala okumusindiikiriza eri naye nga ye taliiyo omuko gw'omusanvu gwe guleese ensonga eyo era ne bakulaga nti nandibadde ng'abaka ba Paalamenti baagala kusokoola gumba naye kirabika ng'ensokonko awo nno ebigambo ne bireetebwa ate n'ekifaananyi kya minisita ne kireetebwa era ebigambo ne bigaziyizibwa ku muko gw'omusanvu bireeteddwa hakati wanera kumugukira kwa New Vision bakulaga nti nga masete ndikiraga wile dala 32 mugega genda okufirwa erinnya lyo okubera ga gasimatendekero singa tegafune linnya liriye lilingana ku kigambo kyata we kigambo kyata kiri musemateka we gwanga kyata ojifune era government ye jikuwa mbera kakiiko aka National Council of Higher Education ke kali no okukola obulabirizi okulaba nga dala otuuse ebisanyizo ebikuweesa kyata Mwawuno minister avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyenjigiriza n'akulubuuta ebbaluwa n'assaako omukono n'ekinkumu kale yakafumule kwogera bwe katyo kati n'omukulembeze w'eggwanga n'akkiriza tikisaanidde vasite efuge eyo erina kyata kati ebigambo bireeteddwa minisitule n'egamba era n'ekolola egamba nti buli yunivasite ekolera kuno mu ggwanga Uganda nga terina linnya eryo erigifaananya okubeera kyata mbw'ejja kuggalawo ebigambo bireeteddwa wano era ne bigaziyizibwa ensonga nnene ku muko gw'okutaano Vision nakulaga ebigambo ebyaddiringanye ku nfaayo w'ekitiibwa Galiwango yali ambasada wa Uganda mu ggwanga erya Kenya ey'omu kibuga Nairobi ne bakulaga byakoze ku muko gw'ekkumi biki ebyabaddewo nga tannaba ate kuserengeta ku lukuusi biki byakoze ntalo kizaalwanye waje abadde na biki bye bayinza okumujjukirako bannansi b'eggwanga Uganda byonna biwandiikiddwa omuko ogw'ekkumi ezivaawo zangaala naye zoono bantu bajja kuzitunulangamu bategeere nti obuweereza bwe ddala abubadde buweereza hakati wano ne baleeta ebigambo ebirala omukulembeze wa Uganda kumugukira wano mu New Vision ne bakulaga nti gyali eyomu United Arab Emirates nti byakolerayo birungi eya Abu Dhabi omukulembeze yabadde mu nsisinkano n'abakulembeze abeeyo nga boogera ku butya bwe bayinza okuyamba eggwanga Uganda naddala okulaba ng'ensuubulagana ebeerawo obugulanyi bujja kutuyamba emiyira tugyetaaga gavumenti yakunena byeyogera omukulembeze yakulembeddemu mukale omukulembeze kafuuse nkejentete olwatengoba zote ziwerekere bibye bigambe bireeteddwa era n'omukulembeze n'aleetebwa n'omukulembeze w'eggwanga eryo erya Abu Dhabi hakati wano ne bakulaga omusumba wuno yakwatiddwa ng'omusumba ono ayina engeri gy'akola enkola ye efaananako bano bamukwata lukaayi mbu yafuuka kifulejje ate endiga zaddako n'akuluusanya
bakula zenti uno ate ndiga bwe yajifunye ngendiga eva mugwangira TV ya naba kengeri jajigulika mwatu najisabe nsimbi mudamazo kufuna nsimbi mbuzi chusibwe zidibwe musizize musizide musiringi ye gwanga Uganda hatono chi yakuze ichadilinganye kwekoka katika kuono na mujoge bie chitaro ya joze ya kuatidua mbuyabade mudamazo kufa mugwangira TV ya hakati ineba kuoleka wano ebigambe bifana bwe bityo na yate jukira ndi ya Yeremia ya wandi ikamu Yeremia abiri mwusa tuwa satu murumu ndi bajia kuokera nti njogede ne inga bohe bohogera hakati yebigande yokulabula nebijira mchawa ndikibwa echa Yeremia abiri mwusa tuwa satu murumu ndi bohogera nti nzemba tumie ne inga mazino abere tumie mugo magaga gegaba tumie okuwele anga mawala mpa ulusosi ilo seba tumie ebigambo bibi nebidete dua awo musumba narabikanga kuwati dua ira maso kaka nusenge ya kakoko ira nga kanyonyi akakwati ya mutoke kati bigambo bibi no ebikula zera anti aba ADF banaba kuatidwa lwansonga za bulumbaganyi n'obutemu ku basirikale ba polisi w'eggwanga na Uganda ebide ebyayogerwa byawulirwa nga birimu okufa kwa basirikale b'eggwanga ne government ne gama tijja kusamba ettale efuba okulaba ng'ekwata bano kyabuze daaki ne baba kuatibwa nabo bajja kwogera abo bebakolagana nabo vision takomyoko kati wanebuzi banakuletera ensonga endala omukulembeze w'eggwanga jali erimu mawanga agabu warabu byakolera yo nebyaletera nebyasakira bana Uganda byonna biwandikiddwako naye ate wano kumukogo kuna nebakulaga nti obweri nzibu lino okubaawo okwekkuliza mu Uganda mbukulina okubaawo bungana okusinga ennyo yensalo ya Uganda n'eggwanga lya Congo omwogezi wa polisi ya Uganda Sabalebe Tusibuno Fred Enanga ng'agamba nti bamaze okulabula bannansi abali mu Uganda nti akabika n'atera okwanya kati buli muntu yekkulize buli alina abazzukulu abasembeze buli alina waali aliire ku nkoligo aleme kubeera nga nakyeyitizibwe bannamuguba ete ngezimu eggumba awo ne balaga ebigambo ebyo ebifaananye ku nsonga eyo na waawo gye mulina okukolera obwerinzi naani alina okukulemberamu bw'ataabe ggwe bakugamba awe wali ekigambo ekyo era nabiri ruddawa bibino bireeteddwa kakati y'ensonga za namuganza ku mukogo omusanvu ne zigaziyizibwa zisetendekere zogerwako tizina license zituusa wali kufuna cheta na zone ziletewa abekibina kyefudisi abasaze kereje ne bayingira ekibiina ekyana ekya nopu nabo baba nabawandikidwako mu new vision ensonga za vision nyingi leka mwerese nkwate daily monitor kakati monitor kulembezaki monitor wuno kumugukira kulaze nti enfa ya gali wangu ekubyo banji wala banji bogera nti obuweereza bwono n'ebigere byatambudde wakati mu buweereza bw'eggwanga Uganda bannayuganda bajja kubisomako n'abala bajja kubiwandiikako mu bangi batandise dda okukwata akafumu obwenfuja ebigambo nga bawandiika ku buweereza bwono n'ebyakoze kusa ne bizinesi zatandisewo nga bangi mu kwebaliikiriza bangi kwebaliira bangi kwebakolera ate n'abangi gye basakira akati wuno aleeteddwa nga kyassa obulamu bukyaliwo omuka gwokusatu gwe gulaza ebyo byonna ebimwoleka nti ddala asaanidde okusiimibwa omusumba wuno era bamuleese omusumba w'oluliika gw'ensonyi eyajoze omula TV era ddala mukati neyeewogoma omuka gwokusatu gwe guleese ensonga ze naye ne bakujuliza nga nange gwe nkujuliza nti yokaana yayogera mu 10:11 nti nze musumba omulungi oyo yali ayogera ebigambo ebyo yali afaananya abasumba bakolera empeera muno lwamuwadde empeera ze nsimbi azikyusa azifula esiringi okuva mu zeeri ez'eggwanga za TV ya ko ye ndi kino kizze mu ndyanga yange kanyongere okukola ebirala ekyaddiriŋŋanye kwe kukola ebyakifulejje ebyo ebimukwasiza kakati ali mu kawome awo nno ne bongera okulaga mbu abakulembeze bamakulembeze b'amasomero ne bagamba nti ebyensimbi okuzikendeeza n'okuzigira nga gavumenti bwegamba nti ebyo biddambaale fe tukutte lulala wano kawamunya ne kagamba nti bannannyini masomero be bawa ebiragiro gavumenti ye yina kutunula butunuzi nkaliriza nga lagirira omusota ebeeko kyeyogera naye nga tekijja kukola kati kawamunya ne kongera okulambiikiriza nti byonna byogerwe naye enkola yaabyo yenaafaanana okwawukana ebigambo ebyogeddwa kati gavumenti byayogera omuka ogwokuna n'ogwokutaano biwandiikiddwa wano mu kusooka naye ate erimu kufundikira ne balaga abakulembeze b'amatendekero n'ensimbi ze bakanda bazadde za nkanu za kusasulirawo nyingi butwalo bwansiri era bukanga gavumenti terina kyakukola byebigambo ebireeteddwa wano mu daily monitor kumugukiro ne baleeta nti bazadde b'ono eyafiiridde emitundu ebyekawempe nga bakaba gakayeeke bagamba nti baagala bwenkanya gavumenti eveeyo ebeeko kyekola okunoonyereza kutandikirewo ebikwekwetotoko owenja bafuuze buli wamu bakwekwete bakole ebiwendo bayingire ettale bayingire akanyunkule banoonye buli omu alabika okuba nga ali mu nkola eyo eyaviiriddemu abaaba okufa babiri bafudde omwana omuwala n'omwana omulenzi ate ebyogerwa ku mutemu nabyo ne biwandiikibwa naki ekiyinza okuddirira kavuna poliisi enaakwata bano bonna ne bajjako obujulizi
hakati wanuo kumukogu wa munda wano mbuziba nibalete biyari uo ujukira anti gatonya inakuzo mwezi kumina msambu umakaguru kumurenda mwen kaga mwogu mu yali saba ministro mbelebelie uwe guange ya Democratic Republic of Congo mbu yali atibwa Patrice Lumumba baamu kubama sasi ni mamuru mye chivu ebigambe biyari uo mungeri yokumuta na kakati yali singa biyogirua buli muntu abiyogira angata bikakasa biantana dala ababuzibwa ndichichina yani yata buli omunga asiri senga mzigo mutimpa muna yebi yari wawo bichi yebi yeto lore lao ani ya ragiro okutibwa ani ya ragiro okuta ani ya tibwa yona bide yete dua mbuna yebi yako liba mguange elio ikatanga ngonu bamu wala wala na okumu walula yona yebi wandiki dua alaviri jimbo bali basa kama kweka nsamu mkuwanga bau lido mkuru nga yogira mwajia kuwata gana urunji na abarasa ukuwa kuchawe jiri echebu viri ji mbionoru wa yogirwa kwa hapa kule mbezenga na ukusinge nyoko kufa mguange elio Amerika nipaka ama antionu habiakula bila bikange vya ukana kumugendo kufuka kasa erecha dira buwebutemu erecha dira biebigambo kakano biebiafayo na ya teda mjukire tingina kuzo mwezi kumina msambu gato nyama kukuru kumoro enda mwe chinana mwogumu mjukira anti mbisere ebyo yali alimu nkasi yobu kule mbeze wana Uganda yali miuto na obote nti obote wakwate nkasi yobu kule mbeze mchisere echo nyana kuzo mwezi kumina msambu kukusara woku chaza wa kule mbeze ababidi mikwano jefanfe habari bogiru waka huu ye mkule mbeze guangeli ya Kenya Daniel Toroitichi Arap Moi mbuyajia miaka jali jiweze satu nga yakute nkasi yobu kule mbeze mguangeli ya Kenya kwe kujano kubutaka abugirize ntebe ya muneji ya liakute na ya tembu ne Kenneth Kaunda okuve Zambia na ye yajia Julius Kambarage Nyerere mune ye yajia mchisere echo habasa tubebajia kwe kukirira kuhuli achimaka nebwa kubenzika kanyi kutaka kwe waza katonda ntio wabwe buo ya uomuge hakumi yoku kuata mkaseno yobu kule mbeze mguanga Uganda bunari yobayo gira nabichie biyari uwe ntebe ngama kumbia kutaka nibiretu wano wanomu daily monitor ebi gambo ngabi wanvu ebi didinga na kuo chitibwa gari wangu ebi gambo ngabi inji ebi ama somero ganu agarabi soku banga gadumude nsimbi yezezi uwebu ayo ngebi salibye somero ko polisi nti yegenda kuwe njabuli basi ezita kumeri la bisanyizo abo abatali na permiti abatali na lusarwa kufunjira kukubo abatali na bifana ibida gange lije bafunja bion naba genda kukuatibwa mbubasi zite reduwa kekoligo ila uno avunanizwa kunsonga zoko gerea polisi na yali nabi agamba na dela kuwebio hebiye ngudo uwebiye nguda yugede abafunjira kungundo na uogera hebigambo biwamvu government zizi yino evude yone kurange gama zizi setende kero ezitali na license ezikakata kufuna chata zonaza kugarwa hebigambo ngabi wamvu mbuna yate government mbitunde vya buchika kono kwe gwanga newera echoko uchamanda okufuna mwen simbi mbuli abada uchamanda ngaroo zante ya kunganyiza miirao government ya kamutemye ne mugama ndi echo tebagenda kuchikula tebagenda kuchikiriza tesigenda kutere reke mbitundu vya buchika kono kwe gwanga guru eyo nokuwa tolurao mbitundu vya buvanjwa kwe gwanga Uganda bama zodo kusara konga baga amanti chino chibadeche kweka mwababi haba serengu na bapati ngaba sinziromo mbibida okola ebi ambione wabu sabi akoli na kuruja ebi gambo nebi wandiki wanga biwamvu ebi dinganya kusongeyo na emu kilize nyende kumukogwa munana kakati mufuti mubaje uno mbukote yonge dokumunu ma Hassan Basajja Baraba na yonge dokuleto bulipobulala irambu ba mwonge deo mkote ya nkuru babanga kote ya wansiento teyaji uliriza ensonga za kutula mbukule mbeze mbuna yenga batula nabo ya sarawo so sikaluru ebigambo bibi nebirete dua Sheikh Shaban Ramadan Mubaje na aletewa mufti wa Uganda mbu mufti ono yara gidembu ebifurio nane ebitebe bikorenga mbibi akuranga liye mabiga siku kubeli labino ebiogirwa koti na yate ensonga ze nezirete buwanti koti ya nkuru yegendo kuzi uliza kakano chitofu nchari mutemu wachisanga kakubampanga kubanga kate mmese kajisa mazina kale nange ama uli renjaga leta kakati ndimu HICGI News Agency nebi akese zoru walero HICGI News Agency genda kumutimba kano uwanikenti www.hicginewsagency.com ebigambo bijja kujira ebakula gawano nti wabadewo akabe njeyo mbwengula erimu gwange da Nepal abafiride mumberi mungeri yeyo mwate no mvunja walu wenu enyonyi na yena alete wake bigambo bye miaka 30 jamazenga akole echo na yate bya dilinga nyati byabade birungi ebakula gawano ku nsonga za gali wango ono ya yali ambasada owe gwanga Uganda mu kibuga ekikule che gwange lya Kenya Nairobi munebe yakolerayo munebe dilinga na kunsimbize mune mu kibina cha NRM abadde akolera mbunga akuto omoko ulumu yakwata ko kumoko ku nsonga zo kutereke nsimbi nga yakwata ensawo mafuka hakati nebakula gawano ira tiabali kudolwa la government bazene nte kateke yabwe eyo kongera okulaga embalira bwe ino kutambula
mukubagenda okusinzira abakubye au government ejengo monokopororomu okubako nayo kyekula akati ne bakulaga wano gola Moses mbuyefude na chinku yefude kirime gange solo yebulindo mu nsonga za kickboxing zensamba gere bane mukirize nkwate bukede ne byakeseza lero de uwomu uwomi mwipapleza maulile tuchabo ongela tose guka ni Ugachick so tasty tofuna Ugachick sumakaya sana Ugachick sumikaya woma Ugachick sasukuna tuta Ugachick sumakaya singa Ugachick 30 years of serving Uganda chitofa kukuba muliso mkuba mumatu ati bigambo bibino Ugachick katu kubye kuliso nafe katu mkube kumatu ngatumu ogereza nti dalachisani de jolino kufungira jolino kukolina jolino kusaka hakati buke da kese za bitia bibino hakulaze nti umwana umwana uno ebi abagala nabajiri de ewamu kwa nogu abwe bionge de bibuzo bingi kumukogo kuna biaba deka wempe biogeri waka wempe hakati ibisasa ni de guangalio na bibino bilete dua Hassan Basajja Baraba ayonge doksiba muba jenkaru omukogwa kuna bino bifuse byasenku yomboleko elimbitundo byekatende tebigwe akati nebongero okuleta wano ebigambo ntizi nezalema ezalema Hassan Basajja Baraba ngezalema ntambye rubya zezivirideko iyo kugenda mukoti iyo kubirembuba ngagamantisani dokulira obwenkanya akati wano bakuletera mbwe byo kugoba abantu mu kibuga Kampala biwanvuye bana babiri nyemwe gere bameya batabukide Kampala Capital City Authority nebaletebwa bale seme ya Paul Mugambe ono wenna kawa ne baleta speaker wayo Godfrey Luyombia na yenga ayogera ne baleta mbera ze maura ono no we rubaga ne baleta mulya nyama uno obitundo bya makindye bonna bogedde ku nsonga ezo kugoba abatembeyi nabakolera mu kibuga Kampala bonna baletedwa ne bigambo byabene biletebwa akati wano ku mukogwa sanyuka ne baleta omwana omwala uno agamye nti nkola sente raze neteka nze neteka musente silinda ate situla kutuza ngampolo kumanka de kuruzi kulindira ekyo kyenaalya hakati ye ibigambo bye ebitutuusa ku majojo nebyayogera majojo agambye nti bwokozesa ekifaananyi ky'omwagalo waawo nga profile picture oba akafaananyi kali akabeerako ng'abantu kubatuusiza amaaso wulira amawanga nekyegwogera mbu bw'abeera muzungu agamba nti wawu wawu amuhamborodi mbu ate bw'abeera munnayuganda mbu weevuddemu otya oba leero weevuddemu otya leero bakazi bo bagenda kukutta ebigambo bye bireteddwawo abeeri bannaberuberu bamagulumeru boogera birala mbuna ate bw'otuuka wano n'abaaku naboogera birala ebigambo biwanvuye bingi mu bukedde bingi mu Daily Monitor HICG iNews Agency mwebiri ate ne mu New Vision mwebiri akati bannaye kambabuulire nti obuwumi bw'ekikajjo bulijjo bwe bujogeza omutaka anti omutaka buli waasimba ebibye abajja be batandikira okwo ne bamenya kati no nanga wentandikidde naye ate ne nkulagirira nti kopi egulwa osobola okutambula tambula kuno otandula ebigere n'ogendako gyezitundwa kebwerimidde kakirambegeraako bulijja gafunda gaba ku mwala akenda okawamesa za mazzi wekaatikira zebigambo ndabika nga bizinzeeko kankole kya mukunji ekyaggwe Ssembajjwe ne Ugachick 30 years of serving Uganda.